Hallelujah. Amen. Kama yebazibwe. Amina. Mikwano tubaniriza ku crusade. Crusade ekyatambula. Tukyabulira enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo. Era nga twagala okwaniriza buli muntu yenna abawonyeewo okubeera nti wakati mu lockdown mwe mwagaana okubeera ku lockdown nga mwagaana musalawo nti enjiri esigale ng'egenda mu maaso. Goleti tukwaniriza nabbi wa Mukama ow'amaanyi. May God bless you so much. Webale kola mulimu. Dennis, you are welcome. Divine, yes, Divine, you're welcome. Mwebale kujja, mwebale kukeera. Mukama akibabalire. Yes, Caroline, mwebale kubanga mutuse ku crusade. Olwaleero tukyali ku revival. Tuli kutunulira marks of revival. Tutunulira bintu ki ebireeta okudda obujja. Era abafunanga revivals bazifunanga batya. Bikibe besibako. Bikibe balemerako, bikibe besibako. Nga tunulira ebisumuluzo ebyenjawulo. Abasajja we bakoowa embeera bwe yali etambula ne basalawo okwesuula mu jjulume. Ne basalawo okumalirira. Ne basalawo okuddamu okunoonya Katonda. Ne baba beggalira mu bisenge nga yeggaliddemu na Bayibuli zokka. Ebirala byonna n'abijjawo. N'agenda okudda mu Bayibuli kyegamba, agenda okulaba nga tekikwataganako n'akatono n'ekyo ekyali kigenda maaso. So mwe batyo abasajja bangi Katonda n'abawa ekisa ne babaako ebyama bingi bye baazuukiza ebyo ebyali bifudde, ebyali bitakyaliwo mu kkanisa, nga ekyama ky'okubatiza kyali kyonoonese nga kisambiriddwa, nga kijjiddwa mu palameta zaakyo, nga kijjiddwa mu layini yaakyo, nga kituuse ne ku ddaala nga babatiza bwana buto obutamaze na kukkiriza, ng'ate ekiragiro ekikulu ekigoberera okubatizibwa kiri nti omuntu bw'anakkirizanga abatizibwenga. So wakati mu kulinnyirirwa abasajja ne bagoloka ne bagamba no tebirina kuba bwe bityo. Ne tufuna abasajja abalala nga ba George Fox, ba Fox ne bagolokoka nabo ne bajja n'ebyama ebipya, nabo ne babaako ebintu bye baazuula, ne babaako ebintu bye baaleeta mu bulamu. Fox twamutunuulira nga ye yajja n'ekyama kya inner life, the inner spiritual life, obulamu obw'omwoyo obw'omunda. N'agamba obwo obulamu bukulu nnyo. Then tuni abasajja nga ba James Armenius yena najja n'ekyama ekya free will of man, ti omuntu alina okusalawo, alina eddembe okweronderawo. So ne tulaba abasajja nga ba John Calvin ne bajja n'ekyama kya the sovereignty of God nga bayimiridde. Era ojja kusoma gw'omusomi w'ebitabo naddala mu areas zino za church history, ojja kusanga nnyo those two lines, Calvinist and Arminius, Calvin. So lines ezo ojja zisanga nga zitambula. Abasajja ba Simmons nabo ne bajja ye yaleeta water baptism. So those are keys ez'enjawulo buli lwe zibeera nga zibuzeewo ekkanisa eva ku mulamwa, nedda mu mboozi z'abantu, nedda mu kugereesa, nedda mu kaliyoki, nedda mu kuleeta abayimbi, ne bakubamu awo ekibbiitu ne kibeera you make church as an entertainment center. Naye church eteekeddwa okubeera nga kifo kya training. It is a training ground to equip people of God with the word. Bwe bamala okukifuna ate bafulume bagende bavube emyoyo. The Great Commission says, go ye unto the whole world, preach the good news. So awe tuli Musumba twayise mu areas abasajja bangi bazoyogerako. Oba olwaleero tunatandika nani? Tunatandika oba ne George Whitefield, tunatandikira eyajja ne mass evangelism.
oba tulina gwe tunonako emabega Wesley wamwogeddeko John Wesley yajja n'ekyama kya holiness n'agamba nti ekintu kye bayita holiness kikulu nnyo. So nga tugenda okutandika nga tugenda okutunulira John Wesley ne revival n'engeri gye yazuulamu ekyama kino, engeri gye yabuuliramu enjiri, engeri gye yasaasaanyamu. Kikulu nnyo bw'oddayo mu Bayibuli yo n'otunuulira ekitabo ky'okubikkulirwa essuula eyokusatu okuva ku linnya lw'14 nga twagala okukolawo point nti bulijjo ekkanisa ekigireetedde nga okugwa, ekigireetedde nga okunafuwa, ekigireetedde nga okuva ku Mukama kibadde nga kusavuwala okw'omukisa Katonda ate gw'aba aleese. Katonda bulijjo bw'aleeta omukisa ate nga ffe tugusaba. Bwe tumala okugufuna gujja n'amasavu, gujja n'amalala, gujja n'ekigwo. Kale nga tulina okwekuuma ennyo bwe tuba tunaasobola okuyunga omulembe oguddako. Bwe tusoma wano mu kubikkulirwa, Mukama waffe yali addressinga emu ku kkanisa ezirabika nga bw'otunuulira ebigambo byagigamba olaba ekkanisa egaggawadde. Obugagga kibi? Nedda, si kibi, naye tulina okuyiga, tulina okusaba ekisa nga buzze tusigale ng'amazima g'ekigambo kya Katonda tetugawaanyisizza. Obugagga tuleme bufuna okuyita mu makubo ag'okupangirira, okudyekadyeka n'okutetenkanya wano na wali, okubaako abantu abayisibwa kulitalaba, okulimbalimba n'okunnyonnyola ebintu bingi ne bifuula ebyettunzi. Amafuta simanyi gano g'e Nigeria, simanyi gano gavudde Tel Aviv, gano ge mulaba n'akagatuusa kati agira alina ekyetaano yagakwatako. Ebintu ebyo bibaamu effujjo lingi. Naye kubikkulira essuula ya 3 olunyi lwa 14 Bayibuli egambye, to the angel of the church in Laodicea write, these are the words of the Amen, the faithful and the true witness, the ruler of God's creation. Okay, number 15. I know your deeds, that you are neither cold nor hot. I wish you were either one or the other. So, Mukama agamba nti senga lwakiri musomandoza jatusomera mu Luganda kansooke mpite mu Luzungu. Okay, then number 16 he says, so because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. You say, I am rich, I have acquired wealth, and do not need a thing. But you do not realize that you are wretched, pitiful, poor, blind, and naked. I counsel you to buy from me gold refined in the fire, so that you can become rich, and white clothes to wear, so that you can cover your shameful nakedness, and salve to put on your eyes, so that you can see. Those whom I love I rebuke and discipline. So be honest and repent. Sumba nayimirirawo. Okay. Mbalamusiza mu linnya lya Yesu. Kubikkulirwa 3:14. Era eri malayika w'ekkanisa ey'omu Laodikiya yawandiika nti, bw'ati bw'ayogera oyo Amiina, omujulirwa omwesigwa era ow'amazima, olubereberye ly'okutonda kwa Katonda, nti mmanyi ebikolwa byo, nga tonnyogoga so tobuguma. Waakiri obenga onnyogoga oba ng'obuguma. Bwe kityo kubanga olina ekibuguumirize so tonnyogoga so tobuguma, ndikusesema mu kamwa kange. Kubanga oyogera nti ndi mugagga era ngaggawadde so siriko kye neetaaga, so nga tomanyi ng'oli munaku era asaasirwa era omwavu era omuzibe w'amaaso era ali obwereere. N'amugamba nkuweerera amagezi, gula gye ndi zaabu eyalongoosebwa mu muliro, olyoke ogaggawale engoye enjeru
olyoka oyambale era n'ensonyi z'obwerere bwo zirema okulabika. Ekyokusatu, n'eddagala ery'okusiiga ku maaso olyoka olabe. Nze bonna be njagala mbanenya era mbabuulirira, kale nyiikira weenenye. Repentance tesobola kuva mu kintu kya bulokozi. Yino tuli mu kubikkulirwa ebitabo biggwako. Baleese okwenenya naye ekyo kikulu aweeva si kye twogeraku kati. Boogedde ku kkanisa esembayo, ye kkanisa ey'omusanvu enyogoga ate tenyogogera ddala. Ebuguma ate si bugumu, eri awo mu state esinduukiriza emmeeme. Katonda yagambye mbu ayagala kusesema era naga ndi kusesema olwa state kyolimu eya lukewarm oba lukewarm. State eyo ey'okubeera wakati nga toyokya onyogoga tonyogoga. Biki ebireeta omukristaayo oba ekkanisa okubanga eri lukewarm? Ng'ennyogozi. Era musumba nga tugenda ku points ezo, bw'otunuulira ekkanisa ey'omusanvu n'ogigeraageranya n'olugero olw'omusanvu mu Matayo 13. Matayo 13 soma the seventh parable, Matayo 13 okuva ku lunyiriro lwa 47. Bayibuli egamba nti once again the kingdom of heaven is like a net that was let down into the lake and caught all kinds of fish. When it was full, the fishermen pulled it on the shore. Then they sat down and collected the good fish in the baskets, but threw the bad away. This is how it will be at the end of the age. The angels will come and separate the wicked from the righteous and throw them into the fierce furnace, where there will be weeping and gnashing of teeth. Have you understood all these things? So, musumba kyetubadde tugamba, basudde ekitimba ne kiwalula. Bwe kireese, Bayibuli etugambye mu ne kikwata ebyennyanja ebya buli kala, ne babireeta ne babijja mu nnyanja babituusa ebweru. Tugamba nti ekkanisa y'omulembe ogusembayo, ekkanisa ya kintabuli, erimu ebyennyanja ebya buli kala. Gonya ebyennyanja kitegeeza ebintu eby'omu nnyanja yaleeta ebya buli kala. Ne Bayibuli egambye nti abavubi bwe baatuuse ebbali ne balondamu ebyennyanja ne basuula mu bisero, ebyasigalira ne bakwata ne bazza mu nnyanja. So kye bayita ennyanja, bw'osoma ekitabo ky'okubikkulirwa ojja kusanga nga kye bayita ennyanja be bantu, y'ensi, abantu abatudde ku bwengula bw'ensi. So wakati nga tuvuba, kisobokera ddala ng'okumulembe gwe tulimu era osobola okiraba n'amaaso nti ekkanisa y'omulembe gwaffe ereese ebyennyanja ebya buli kala, esise ebikere, ereese ensiriŋŋanyi, ewaludde ensonzi, ewaludde yakayoola, era bali wamu byonna kintabuli. Nekyavudde atulabula n'agamba nti nga bw'olaba omuvubi ono bw'akola, atoolamu engege ne zisabbulenya n'aziteeka wali, n'alyoka akwatawo yonna kaki kyasigadde n'amuzzaayo, n'agamba nti bamalayika bwe bati bajja okukola ku lunaku luli, bajja kujja baawule basibe mu biganda balyoke baweeyo. So wano n'atugamba nti onyogoga tonyogoga, oyokya toyokya. So nja kusesema, ate wano okusesema ne bakukola practical. Be basesema babazzaayo ekitimba bwe kyawaludde
baddayo mu mazzi ne babaako bye balondamu ebisesemebwa ne biddayo mu mazzi akatimba ne kazaayo ebirala so nga kaba kaseera kakwetereeza kaba kaseera kakwekebera oli kyayita okwawukana aha nti enkomero terijja okujjako ng'okwawukana kumaze okubaawo kaakati bino eby'omu nnyanja yesebo ne bannaye abantu basomye bayibuli omusajja bw'aleeta olugero wa church history alugatte ku kanisa ey'omusanvu ng'ennyokoka nga bw'ogenda okulaba cold blooded animals biba mu nnyanja onyokoka tonyokoka obuguma tobuguma ndikusuula ndikusesema ng'ebigireetedde okunyokoka nga church biki bugagga kubanga batugambye ng'egamba nti nze ngagga wadde siriko kye neetaaga kati mba njagala ki levo gye tuliko ya waggulu tuliri ekyatusabyange ennyo ti twali mu biwempe naye kati tewali kituleekaanya kati nga lwaki tuba tuleekaana tutuyanire ku nguudo z'ekibuga ensi yakyukamu omulembe mulala tulina zikamera tulina tekinologie nga lwaki omuntu oleebuuka n'otyo kunyokoka era omuntu n'atuuka ne ku ddaala erigamba nti abaleebuukana ababuulira abo nga baleekaana tebalina byakukola mbu tebalina byakukola kyekibaleekaanya naye bo olwedde kati at this time balina zifaamu bali ku faamu zaabwe baba bagenze kulambula nkoko zaabwe baba bagenze kati nga bwakuyitako ku luguudo ng'obuulira enjiri alabira ddala omuntu atalina byakukola ebintu bw'oteekuuma bisobola okunyogoza nasulanga mu kyaki ennaku nnyingi nga obudde bukyanga nsaba saalina ntambula enzizaka mu kkubo nga wabyo ogwa mu batemu neefuna emmotoka nsabayo kyensabye nenyingira emmotoka yange nensimbula oba etonya oba tetonya obugagga busobola okunyokoza emmotoka bugagga according to the world bugagga kubanga oli agula emmotoka n'agiwandikako ebigambo bw'aba abaddemu ekivumo okisanga mabega ku bbuutu yamazeeyo naga bafudde fa ku bibyo yasama mpola nyendaako mpola keep distance mwogera nnyo saala zammwe tukola mwebase muliko ekikolimo abantu bawandiika ebigambo ku mmotoka obubi bwabwe ne be balowooza obisangako ku mmotoka entalo zaabwe n'ennyombo so ebintu ebyo bireeta okunyokoga okwerowooza nti oli mugagga kikuleetako okunyokovu eno ekkanisa yeesembayo ekkanisa ey'omusanvu agyeyanjulidde nga amiina era omwesigwa kubanga yeesembayo amiina ekola conclusive prayer yewenkomerero amiina kitegeeza letiti biso nteekako full stop ye sitampu kaakati bassebo ne bannyabo kyeyali eyita obugagga ekkanisa n'ekkanisa ya leero bwerowooza nga bakyaga nti kanisa yange nyina amakanisa bwe gati nyina midiya nyina tv ntambula amawanga ninnya ennyonyi nkola byonna ntaddewo projects ekkanisa egaggawadde ekkanisa ekulaakulanye naye nga bwe mulaba eya Lodisiya gyekomye okukulaakulana n'okunyogoga n'okugwamu amaanyi n'esigaza bigambo nga tekyafa ku kigambo
abasumba enjiri bagiyiza ku kituuti bagiyiza awo mpolampola nga bw'anoonya kyagenda okwogerako. Waliwo okunnyogoga okugenda ewala ennyo. Ekkanisa esobola okutuusa enkiiko ez'ebiti eby'enjawulo, naye enkiiko z'okusaba ziggweredde ddala mu kkanisa. Kkanisa eyinza okukola outing, naye ekkanisa nga outing gyekoze nga si yakusaba. Olirako wamu ssente ziriwo. Ekkanisa eyina buli kintu. Ennyambala zonna zakyuka, si byebiri ebyakakooti akamu. Bantu balina ebyuma, balina buli kimu, naye bagaggawadde mu buli nsonga yonna, si mu ya ssente zokka. Wabula ne mu bantu. Kanisa zijjudde, tebalaba bwetaavu bwa kubuulira njiri. So basebo ne bannyabo nga wizire azze ne pointi ya holiness, butukuvu. Ekkanisa esembayo era akinga ekintu ky'obutukuvu. Bintu bingi ebikolebwa mu kyama, abaana benda, baana bazannya sex, nga tewali wadde liifiri, nga tewali wadde ekikopo, nga tewali wadde records zonna, wadde awaadi egenda okubaweebwa. Sex yataama. Omusumba omukyava agamba nti mu church, musumba ono gwajja okunjulira, yakyogera n'agamba eno kanisa yaffe, eno kanisa yange muno wano tewali mulokole n'omu. Timwenna wano tewali mulokole. Abali ku mukutu oyo bamumanyi. Mumumanyi. Musumba yawa bujulizi, talina awondiga, asumba mbuzi. Naye tukireke kibeere bwe kityo. Wateekwa okubawo revival. Abasajja beesiba ku point emu, ne balonda ejjinja limu. John Wesley n'aga atudde ku butukuvu. Obutukuvu tebukoleka ng'oli mugagga. Kubanga ebibukola ebimu bisaana kisa kusaba kwewaayo. Ate musumba ebintu bino bikwewuunyisa nti kuviira ddala mu ndagaano nkadde ekyamateeka 8 lwa 11 Mukama wuno agamba abaana ba Isirayiri, be careful that you do not forget the Lord your God, failing to observe his commands, his laws, and his decrees that I am giving you this day. Otherwise, when you eat and you are satisfied, when you build fine houses and settle down, and when your herds and flocks grow large, and your silver and gold increase, and all you have is multiplied, then your heart will become proud, and you will forget the Lord your God, who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. He led you through the vast and dreadful desert, that thirsty and waterless land, with its venomous snakes and scorpions. He brought you water out of a hard rock. Amusumba wasomye wagamba, bwe mutuuka eyo muleme okulya ne mukkuta ne mwerabira Katonda eyabataasa, bwe munaazimba amayumba amalungi ne mulya ne mubeera n'ebintu ebirungi, ebisibo byammwe nga byaze, obugagga nga bweyongedde, temwerabiranga Katonda eyabajjira amazzi mu lwazi, eyabataasa mu ngeri ez'enjawulo, temumwerabira. Lwaki? Ebbayibuli yekimanyi nti ekimu ku bintu ebireeta okunnyogoga, singa obugagga oba tobukutte na bwegendereza, busobola okukuleetera okunnyogoga. Abasula obubi tebakalubirwa kuzuuka kusaba. Obugagga busobola okukuleetera okunnyogoga. Ne mu ngero, musumba wano tewalanzeewo bw'osoma. Ngwe nsomye wabadde kyamateeka essuula ya 8
olunyiriri nsomye kuva ku lwa 11 paka ku lwa 19. bwe tusoma ngero 3 olw'omunaana ojjangawo ebigambo ebitaliimu okuva ku lw'omusanvu. ngero 3 okuva ku lw'omusanvu. Yesebo nkusabye ebigambo 2 tonyima nga sinnafa. jjangawo ebigambo ebitaliimu n'ebyobulimba bibe wala nange. tompanga obwavu newankubadde obugagga. ndisanga emmere gye neetaaga. nneme okukkutanga nenkwegaana nenjogera nti mukama y'ani. era nnemenga okuba omwavu nenziba ate nenjogera bubi erinnya lya katonda wange. kuva dda nga beeraliikirira obugagga nti buleeta okunnyogoga. ndabye abantu bannaggagga ne bannyogoga. ndabye abasajja ba katonda ab'amaanyi abaali ab'enjawulo ng'enjawulo ebavuddeko nga basigazza linnya nga kattanyenje. kattanyenje omuteekayo mbw atte ennyenje osanga zimulidde nga zigezze n'oggejja. baasigaza linnya nga baasi z'Abaganda. toyinza kusangayo baasi wano nga ya Muganda naye baga wali ku baasi z'Abaganda. baasigaza linnya nga ssaawa ya Queen. banyiniyo bagiteguddewo. so bassebo ne bannyabo mbabuulira kino. waliwo okunnyogoga okugenda ewala wadde tutambulira mu kwekaza. tulabika ng'ab'amaanyi kungulu. buli muntu yenna okwogera yakuyiga kubanga ne bannabyabufuzi boogera. teboogera lwakujjula mwoyo. teboogera lwa mwoyo. naye ng'okunnyogoga kweyongera bweyongezi mu kkanisa. ne bannaddiini saaviisi zigenda mu maaso. era ne bannaddiini zitambula. si lwa bungi bwa mwoyo. si gwe osinga abakatuliki obungi. si mmwe musinga abaprotesitanti obungi. n'okubeera odalisebo. oba okuba ne oda. balina litake mu nkwata gye bakwatamu ebintu. naye n'abakristaayo baagala kibeere bwe kityo. babuzibwa wakati w'amafuta n'okuwanyisa eddoboozi eddungi. okulisaakaaza okuligeza. abantu ba katonda mwenna bawogera bulungi. owulira ekitiibwa mu maloboozi gaabwe naye nga tewakyali kantu n'akamu. mbabuulira waliwo okunnyogoga mu kkanisa ey'omusanvu. mu mulembe ogusembayo obunnyogovu we buli. mu byavubibwa ebingi mwajjiramu eby'amaanyi biremye okulondebwamu. goonya mu kifo kye twali bulonze bule tumuzza mu nnyanja. goonya gwe bawa obukulu. goonya yafuuka church elder. goonya yafuuka church elder. n'amira kamu ku kamu. n'amira kamu ku kamu. bonna nobwana buno buyimbayimba buno bubuukabuuka goonya n'abulya. kati ebyo byonna tewakyali kulondamu. abaweereza omuntu aliwo yafuuka. ayeetala ennyo yafuuka. tewakyaliwo bayibuli biri byegamba mu Timoseewo ekisooka 3:10 nti basooke bagezesebwe. bwe bamala okugezesebwa let them minister. ye Timoseewo ekisooka 3:10 bwe kuli kwogambye okulondamu ekitimba nga kimaze okuleeta. kati olwo ekkanisa n'erimbibwa abakristaayo ne balimbibwa nti obunene bw'ekibiina bwe bunene bw'ekkanisa. n'olwaleero abantu bemulanga nti yagudde kijja babuukako nga Kristo agamba kitange ku bantu bewampa sibuzizzaako n'omu. mujja kwewuunya. kubanga bwe munaategeera nti okunnyogoga weekuli kwe kuba nti tukuba ennyimba endokole ez'abalokole oluyitako mu bbaala nga baluzinirako nga tewali gwe lukutte nga teri afunye conviction.
naffe byonna bye tukolaakola awo bye tuyimbayimba gwera okulaba tewali abikoze nga tewali oli ayimba nfukamidde mu maaso go Yesu nfukamidde ng'ayimiridde wenzijukira gye wanzija nenfukamira wansi nkusinze nga naye tafukamira era tasobola naffe tuyimba buyimbi okuva enjuba lwevaayo okutuusa lwegenda ze nasinzanga Mukama naye nga bituufu riri waliyo kyaki esobola okutambulira ku kyeyogera esobola okukola kyeyimba tunaakuwa kiffe singa ageza n'asonga ku kibanja onookiwaayo nga tonnaba mwebuuzisa. Can you walk the talk? Can you walk your talk? Naakusinza mu buli ngeri yonna gy'oyagala. Are you sure? Obunyogovu bwe bujja bukulekera eddoboozi naye ng'eno kungulu oba n'olutiko kuba musumba waliwo sizoni kanisa weyabeereranga n'okusiga katugeze kantwale kyakulabirako ekyo oba n'okugaba oba n'okuyamba nga muyingira mu kanisa ng'okulaba owooluganda ajjidde mu sapato agenda ogivaamu ng'alina engatto owooluganda alina essaati ekutusa ekitogi agenda okuvaamu nga waliwo amusize bansigamu sapato Mugereka Full Gospel nali ndokose family Stephen bwe amala okulokoka yali alokokedde mu Kaluti naye bwe ndokoka nentereera nze nenzirayo ku kyalo nga ndi mulokole family enjereka banjeregerera abagira oyingidde eddiini y'Abanyarwanda naawe oli Munyarwanda kyeyisa kale ye mwana alinga asomye aye talina magezi ne banjereka kati waliwo kyaki ku kyalo bagiyita Mugereka Full Gospel y'Abanyarwanda bakuba ekigoma ne babuuka enfufu neetumbiira ne batuyana ne bajjamu amasaati enfufu neekwata nga tolengera muntu Munyarwanda omwomu yavaayo omu naavaayo wabaawo amazina gabatemba butembi ku mutwe era okulaba babiri basatu bana nga baweddewo bwe bataama ettaka lyerimanyi beerabira ebiddako kati enfufu yakwatanga nga go ge mazima egobera abakristaayo ebweru ng'ebagobera ebweru naye neŋŋuma nenyingira mu kyaki eyo ya Mugereka Full Gospel nkubuulira sifunangako ku kyama nnyo ng'ekyomuwendo kye nafunako ku Mugereka Full Gospel. Mu Mugereka Full Gospel nali sirinya ekigere kyange nga tekirinyangako ku kintu kyonna ng'ogyeko kyo kyennyini okitambuza bbeya nga sambalangako ku kintu mu kigere. Kakati ntuuka in fact awo nali naakalokoka actually nali naakalokoka ogendako mu Mugereka Full Gospel nga sinnaba kujja mu Kampala nga sinnalaba na Stephen ndokose naye nga byendokose newe byali by'abaana ne baŋŋanaganawo ne banjeregerera brother nanjerega nnyo oyagala kwonooneka nga Stephen in fact nkajjukidde Stephen kwali alaba kakati nzikirira Mugereka Full Gospel nga sambalangako ebigere biri awo ne bagamba sawa yagaba birabo mba ndi awo nyimiridde omukazi nandeetera sapato eza bata si mpya busapatu bwe n'abunsiga my god nanywera nawulira nga ndi mulokole tebikyalimu kati kuzannya ndokose
era nemba ne Bible yange Good News nze nagyegulira nga nsombye amatooke nga ndokose bannange Katonda n'anyamba okufuna ekyamagero ekyo ekyokulokokera mu mbeera eyo yaliwo naye era okunyogoga kwankimakokko mbadde nkimayo kano akantu kokoleese yes okubeera nti bwe twalabanga abantu abali mu bwetaavu omwoyo ng'ayogera era ng'owulira conviction n'okotola kyotodde gwekimanyi nti waliwo ebiweebwayo ebyajjirangamu amasimu ekibbo ky'ebiweebwayo nga kibaamu amasimu ng'abantu bakiteekayo basiga oli abeera n'essimu n'awulira naye ogamba naye kati obaawo omwoyo takyayogera kwegamba kyetugezaako okubuuza nti bwe weekebera bwe neekebera tetulaba nga waliwo obunyogovu waliwo okunyogoga ekkanisa bw'eba egaggawadde bweti naye neeremu awakiri ekkanisa okulabirira abakristaayo baayo mu covid kale lwakiri mu covid kale mukka olwo teba tetunyogoze onyogoga tonyogoga obuguma tobuguma nkugambye n'obuyimba bwennyini butulemye okubuteeka mu nkola n'okubuteeka mu nkola kagabe mannya gokka ge twetuuma ng'amakyaki nalyo lyokka likulema okugjayo okulivinga out because a name is an identity. You have to live up to it. Yes. Pega ne tugamba it is okay. Let all lyawulidde ng'ayitiddwa ateereddwawo for miracles. Naga miracle center. Let the miracles happen. Ne tuganga gy'ogambye full gospel. Full gospel. Enjiri nebeera full gospel. Ng'ejjudde buli alina amazima g'ekitundu nga tuddukira ku full gospel. Victory. Ne tulaba victories. Church nesomesebwa kuyita how we are going to be victorious. Focus center. Buli kanisa ne focusing. Okuviira ddala ku bishop waazo. Nga focusinze ku Christianity. Ku Christianity ne principles za Christianity. Watadde essira. Nga watadde essira nti mu Christianity tetuddamu kuwasa. Okunyweza ennono ez'omukristaayo. Otyo nga tuli focused. Nga bwoga nti soloti. Nga bweba Baptist Church. Ng'omunyo mweguli otyo. Soloti ng'omunyo mweguli. Bweba Baptist Church. Nga tebakoma ku mazzi gokka. Naye nga n'omwoyo yennyini ababatizibwa. Nga bweba ina maani. Nga kukulukuta ng'ensonga za holiness kubanga oyo ina maani yateekeddwa kubawa holiness ng'asimba holiness ensonga z'obutukuvu buli obw'omunda obuyonjo bwammwe buleme kubeera nga bwakungulu bw'okulanga enviiri naye nga bubeewo bw'omuntu oli atalabika ekitiibwa n'entiisa era nga waliwo okuddamu amaanyi ga nti newankubadde ono obwokungulu nga ggwawo eri munda tuzibwa bujja kitegeeze yaali nkuzenga mu myaka ye yaali badde ng'asinga okukasuka ennyiriri ye yaali badde ng'asinga okukwata ebyawandiikibwa ye yaali badde asinga okuluŋŋamya evanjiriko ng'enjiri ekolesi ng'enjiri ku crusade do to do wabaawo aba do to do wabaawo aba street preaching wabeerawo aba evangelism wabeerawo aba prison wabeerawo aba hospital ministry nga you know it is evangelical ng'it is evangelical ng'abaminsani weebali naye okubeera nti eggwanga Uganda tukuze kutuuka wano tetulinawo kitongole kigamba nti wano tutenkaka abaminsani ne balumba e Rwanda ne balumba egindi ne balumba egindi. Missionaries bali expensive. Bannayuganda leaders, church leaders are mean. Obukodo tebusobola bakkiriza kutraininga missionaries. Kubanga obuminsani butwala kinene kubanga oba n'enjiri abaana abo babulira enjiri y'oku street beerwanako bwerwanyi beerwanako bokka era amakanisa n'okuswala gawulira gaswala so nga kyaki yali baddeko ba street preachers beesindika beemanyi nti oyo tumusindika naye welfare ye otyo tumulabirira buli church yandibadde ekola evangelism
at least 4 to 5 times a year massive evangelism. Nga kwegamba ebyokubuulira enjiri nga si byakwera fuubanira. Church program. Nga it is a church program. Nga si byakwera fuubanira nga individual. Ate bw'omala okulafuubana nga individual olwo ne tustrugglinga tulyoke tubeerenga mmwe olwo tuba twegomba nti. Kati olw'okuba eno struggle nene. Ababuulizi b'enjiri lwe beegomba batandika okwagala okukola amakanisa. Bateekewo nabo akabbo. Bafune home. Because they don't feel they have a home. Kubanga eyagaba ebirabo naawe abamu okuba abatume, naawe abalala okuba bannabbi, naawe abalala okuba ababuulizi b'enjiri, naawe abalala okuba abasumba, naawe abalala okuba abasomesa, yali atunuulidde ekingalowoozo omubuulizi w'enjiri anaalyawa. Nti kyalibadde nti ekkanisa bw'ekolebwa, kino ekiweebwayo bwe kijja tekikoma ku musumba yekka. Kirina okukola omulimu. Obuweereza butaano ne bubenefitinga. Bayibuli egamba ne watabaawo alina kiki? Ne watabaawo alina kiki, ne watabaawo yeetaaga. Bw'osoma olunyiri olwo mu bikolwa by'abatume ne wabulawo eyeetaaga. Byonna ne bakozeseza wamu omulimu ne gugenda mu maaso. Naye kasita okufeetinga nga mulwanira bugagga. The church is covetous. Teyinza butanyogoka. Tesobola butanyogoka. Kubanga ebirabo ebitaano byo binaakola bitya? Byo bikole bitya? Ekirabo kimu bwe kiba nga kyefuse ssente, osuubira entalo ziyinza okugwa mu church. Obusumba buba nga ekirabo kimu kiwambye ssente, ate nga tugamba kirabo kyekisinga okuba ekyamaanyi. Kwebyo ebitaano ekyandifuze byonna kyalibadde kya butume. Omutume ali waggulu wa bonna, era nga bwe twakisomeseza ku ngalo 5 nga bwe mulaba nga yeeyawudde asobola okutambulira mu mafuta ag'emirundi 5, nga bwe mulaba olugalo luno nga lukwata ku ngalo zonna. Omutume bw'alina okuba oye mutume, so si musumba. Omusumba is the lowest rank. Ye rank esembayo okuba eya wansi. Naye ekibafuula ab'ebbeeyi bawamba emipiira okutambulirwa obuweereza, baatuula mu kibbo ky'ebiweebwayo nga Sanibalaati omukolooni. Naye omutume azimba ekkanisa, asimba abasumba n'abateekawo, oyo ye mutume. Ate ne yeeyongerayo. Akola n'alekaawo ne yeeyongerayo. Ffe tukyakola bwe tutyo. Onoonya bunoonya tayito n'ogifuna n'obeera nayo, naye ng'omulimu gwe bayita omutume yennyini. Omutume omulimu gwe 1 kutereeza doctrine, ebyenjigiriza. Ekyo kitegeeza ki? N'ey'omutume erina okuba nga ntereevu. Atereeze. Asooka atereeze doctrines endala. 2 omulimu gw'omutume kubuulira njiri na kugulawo makanisa. Ate ogw'omubuulizi w'enjiri, omubuulizi w'enjiri abuulira alekaawo. Yavuba, ye muvubi. Naye omutume abuulira enjiri, naggulawo church, n'agiteekamu omusumba, n'agyestablishinga, n'agisumbako, n'atendeka agenda okugisumba, n'amulekawo, ne yeeyongerayo. Omutume alinga firimu sita teyeesiba ku mmundu. Buli kintu akiraba ng'ekikozesebwa. Oyo ye mutume. Kati bali ewa. Banaagenda batya nga teri abatumye? Ye kati akiveemu atya nga tewali provisions. Nga tewaliwo nkola egamba nti katugeze musumba, bwe baba bakusimbyewo gwe musumba, omutume ne yeeyongerayo. Kiba kitegeeza nti bwe mukolektinga, bwe mumugobereza, ng'era omulaba Pawulo bw'agamba, ebyokuyamba gy'abaalaze,
kimuyamba obutawaalirira kwagala Eva kudda kutuula wano kubanga ebyetaago bye bisisinkanibwa. Kati na bano be baleka mu makanisa ng'aba abasumba abatume ekibazza bano butamanya kyakukola kubanga singa mba mutume nenzikulawo church nenje establishing mission eddako mwe mwani gisponsor eno yegifandinga Paulo bwe yakola naye ntikkanga byafunye ne byajja Yerusalemu natwalira abatukuvu manya byajja gye yagenze najja byazze mu Efeso natwalira abatukuvu abali mu Yerusalemu n'akuŋŋaanya byajja mu Sosolonaika n'agenda nabyo naye ebyenfuna binyogozezza ekkanisa egaggawadde kumanya ekkanisa egaggawadde etya buli church buli zezemmanyiiko etya okuwa accountability. Lwaki olaba negezaako okuwa naye ewa yabipapa ewa expenditure teriyo kanisa eyogera income naye ezigezaako zivaayo. Twasaasaanyisa obuwumbi 3 ku kino ku masanyalaze 800 mu obukadde 4 mu ebigundi bannange naye income tasobola gikubuulira. Twayingiza bwe ziti era ng'oyagala olutalo bw'oba yagala okwanguyirwa ku bya accountability saba expenditure eyo buli omu ajja gikuwa obasasire n'obasasira ogambe bana ekkanisa erabye tusasula kino tusasula amazzi tusasula amasanyalaze tusasula amamotoka tusasula abayimbi tusasula ababulizi bwe bakubulira ze basasula ne bagamba miliyoni 15 noga kitange ne mukazi we ng'otidde naye tebayinza kukubulira income nga bakubulidde income ate olubuto luvaamu buvi otya ate ne weewuunya. Ekkanisa esembayo ebintu byokka ebiginafuyizza byebyo ku bimu bye twogera teyimiridde mu kifo kyayo. Ekkanisa ekovetinga n'obugagga, ekkanisa ebintu erabanga egaggawadde ennyo kubanga bagigamba ensonga 3 erowooza egaggawadde ennyo endowooza eyo yokka yagimala okunnyokoka nga bw'ogamba nti twayingiza miliyoni 4 oba miliyoni 6 mu lukuŋŋaana ng'osomera ekkanisa olowooza bagenda kukuyiikira bagenda tuzirya nedda tuzirye. Poor leadership kubanga bwenzi kubuulira noga tuzirye neŋŋaana nedda waliwo ebyokukola. Tulina program ABCD tye naye tunalaba embeera ng'etabuse nti twakolektinze 8 tusasanyizaako 2 6 kegende mu ggwanika. Accountability mu kitabo ky'Amatayo 25 Bayibuli eyogera mu byankomerera awo ku talenti yalekera omu talanta emu omulala 2 omulala meka omwemu omulala 2 omulala 5 omulala 5 n'akomawo. Bwe yakomawo yali azze kusaba ki? Accountability. Kyaki ey'omulembe guno ey'endagaano empya bw'eba tesobola kuwa accountability temuddamu kuwa ssente mu makanisa. Without accountability, stop giving. Stop. Waliwo omuwala atuwa atera otusindikira ssente z'okugula Bibles. Ndi mukweraliikiriza kunene nnyo. Nyina bensaba lisiti bagimpe gye tupe twakawaako ne mubiru agenda kumpa lisiti mubiru kwoli nkutumidde
betwawaddeko betwawakaawe mabega tukimuwe. Lwaki? Tulina okuwa accountability. Buli muntu yenna gwowa ssente afube okuproducing accountability. Or else stop giving. Stop giving. Obwakabaka bwa Katonda butambulira ku accountability. Yesu tumulaba mu Yokaana 17 awa accountability. Buno bwe bulamu obutagawa okutegeera gwe Katonda omuwa amazima ne Kristo gwe watuma. Kyotyo kitanga abantu bewampa baali babona obankwasa. Begin. Kitange tye ku bantu bewampa. Kyotyo sibuzizzaako n'omu. Okujjako oli ow'okubula ye wamuteekako ogenderedde. Naye ku balala sibuzizzaako n'omu. Abaagwa bonna ku mulembe ogwo, it was false conversion. Accountability Yesu atulaga ng'agiwa. Omwoyo Omutukuvu alina okuwa accountability eri Kristo. Bassebo ne bannyabo buli musumba ajja kuwa accountability. Tukisomawa eri mu Petero ekisooka 5. Essula ya 5 Petero ekisooka sula ya 5. Petero ekisooka 5 tuguseemu tuli ku accountability awo naye tuli ku kkanisa ey'omusanvu nga bwe twogera ku revival. Gwateekwa okubeerawo need for revival. Churches zirina okuproducing accountability. Ebyokukwata ssente n'oteeka emabega empale n'egenda ng'ejjudde ng'ekukunadde. Selfish ambitions zonna. Abatume ekkanisa eyasooka the early church. Abatume baagabananga ekintu kyabwe kyonna. Baatambuliranga wamu nga tebuliko. Tusome olulabya Petero ekisooka essula 5 olunyiriri nkwerulwala chief shepherd when he comes. Ojja kusoma okuva ku lusooka naye katusome. Okay, kansoma okuva ku lusooka. Soma kuva ku lusooka walabule. Agambye, to the elders among you I appeal as a fellow elder, a witness of Christ's sufferings, and one who also will share in the glory to be revealed. Be shepherds of God's flock, that is under your care, serving as overseers, not because you must, but because you are willing, as God wants you to be, not greedy for money, not greedy for money, but eager to serve. But eager to serve, nga mwetegese okuweereza. Not lording it over those that are entrusted to you. Si kukirekera bano be basitula awazito. But being examples to the flock. Mubeere kyakulabirako eri ekisibo. And when the chief shepherd appears, omusumba omukulu bw'anaalabikako, you will receive the crown of glory mujja kuweebwa engule ey'ekitiibwa that will never fade away. etagenda kuggweerera. Soma olwokutaano lugambye, younger men in the same way be submissive to those who are old. Otyo All of you clothe yourselves with humility mwambale obwetoowaze n'okugonda otyo towards one another, otyo because God opposes the proud, otyo. but gives grace to the humble. Soma Humble yourselves therefore under God's mighty hand, that he may lift you up in due time. esebo Cast all your anxiety on him, because he cares for you. Be self-controlled otyo. and alert. Your enemy, the devil, plows around like a roaring lion, looking for someone to devour. Resist him, standing firm in the faith, because you know that your brothers throughout the world are undergoing the same kind of suffering. Njagala oluyiriri nga lugamba kubanga bagenda kuwoza ku lwammwe. Kubanga bawoza ku lwammwe. Mubasseemu ekitiibwa kubanga baliwoza ku lwammwe. Bagenda kuwembalirira ku lwammwe. Eteekwa kuba ndowooza 3 awo okuvaaga ku lw'omusanvu 3 bwe zityo
okay kandozo okuvanga ku lw'omunaana mujja tunoonyezaako eyo olukebere naye egamba nti bagenda kuwembalirira ku lwammwe nga bagamba museemu abaweereza abakadde abakulu ekitiibwa kubanga bagenda kuwoza ku lwammwe so abasumba musubireyo okuwoza embalirira accountability etandikira mu church in fact etandikira waka omukazi ng'okomyewo ewaka asaba accountability nagamba oluddewa essaawa zino kyotegeeza nvamu bwenzi si kyagambye ayagala accountability ku ssaawa soyongeddemu bulijjo okomawo 6 kati ozze 8 ebbiri ezo muwe ku accountability you have spent that period tifa mu kwekaliisa gentleman wa accountability gavumenti zonna abantu baminisita baazo badikiralinga ebyobugagga okwavoidinga corruption ogambe bino nalinga nsumba nga bwentunga tenti nembifuna naye kati endiga muzisiranya bwe muti endiga zijja mu maasoko noziwa obujulizi nze nange gwe mulaba nalina ekinnondoola nga nasiraana nga ndiko ekikolimu naye ekikolimo kyakutuka kakati ate endiga tokimanyi endiga ze zikikutudde ekikyo through their little giving ekikyo ne kikutuka gwani yakusabidde gye tuba tulaga pasita ekintu ekikyo kutuka tulagirire yakusabidde gye tuba tulagira ddala otherwise ku bino bye tuwaayo ekikyo kibwe kikutukira kikutuka abantu bawaddeyo accountability is important owemu bagenda musaba accountability owebbiri accountability ow'ettaano accountability tugenda kuwambalirira ku lunaku olusembayo kristo ajja kuddamu okwanjula ekkanisa nga wayombalirira twemanyiza okuwa accountability n'abaana bennyini abakuze tutuuse okubemanyiza okubawanga accountability accountability is natural kya butonde era omuntu yenna bw'afa oba omwana n'akufaako obanyi nti okaaba oyogera owa accountability ku nfaaye onyonyola ku nfaaye olina otunyonnyola obulamu bw'omwana yafudde atya nga tetugikusabye wowe munnange yasoose nendowooza ntusukka nga tetulina maanyi neŋŋamba abaana mugendeeko ewa kkojja mmwe ko omwana maama nange siina maanyi konze tetulima omuddo guli ku nsi yaago naye ne bagana naye era mutuukeeko ewa kkojja mmwe ne batuukayo agenda okutuukayo n'akomawo naga maama tannaggulawo konze bireke ebyo byonna ani abikugambye naye konze nkwebaka kwa kika ki mugende mu lusindike okulusindika ne balaba ebigere nga yanyogozedda maama bwe bwekituuka ku baganda baffe abaganda n'abasoga bo bawi ba accountability bwe balema okuwa mwalaali bagiwa mu lugambo nkugambye okumanya accountability eri nakyo emmotoka egwa mu mabira nga tewali muntu n'omu abazza obuzi poliisi engeri gyekeerewaawo eyaffe mu uganda ejja mpola naye nga bambi ejja enoonyereza mpola wadde lipoota zikyabuze naye era eri mu kunoonyereza kakati poliisi bwejja esangawo abazze abatidde nga tebalabye accident bwe yagudde ne bagamba kuvuga ndiima banne yabavuze kubajja kayabwe nga beegayirira ng'ate abantu bonna bafudde ababadde mu mmotoka bonna nga bafudde wabaawo ataawo accountability wadde enfu accountability y'omuganda musoga eba nfu naye ng'agiwa banne bamwegayiridde kuva kayabwe ne bamugamba oba ovuga bwotyo yimirira tuveemu
ono ayogera abadde alima wali agiwa kuva kayabwe accident egudde wano mpiki omusajja yayisizza emmotoka ekayabwe buli omu naakwata ku mumwa bwati ne tumanya tebatuuka naye mbadde nnimaawo ngenza okuwulira ekibwatuka kwe kujja nga nziruka kakati n'abapoliisi nno ab'e Kenya siinaga kubwa miggo nabo tebayiiya ono ayogera tebagattamu nga bawandiika cucu from where kayabwe and they told him what nti vuga mpola ate mu mmotoka mwabaddemu n'eccupa eya bbiya kati yakutte bweti ekiziyiza n'agenda okulinnya ekiziyiza ne kigaana okutuuka bwe kigaana okutuuka ne okusiba neegaana neyeetoolola bweti mu kkubo paka bwegudde wano mbadde eringa nnima awaki accountability wadeefu neyingira mu notisi bano poliisi zekoze negenda kati omupoliisi naye najja ayogerera poliisi ngamba owe Kenya najja naga sasa asitanjogedera Kiswahili temusagala munekwasa sasa yuko ripoti toka huko kwa accident na awa ripoti naye seko mwogezi wa polisi eye Kenya ebintu byoyo nnyonnyola ddala byebyo ebintu byonnyonnyola byebyo okakasanga byebyo olunyi lwe twate tunoonya olulabye Bebulaniya 13:17 Obey your leaders and submit to their authority. They keep watch over you. Are you watching? As men who must give an account. As men who must. Accountability is a must. Obey them so that their work will be a joy, not a burden, for that would be of no advantage. Obey them. Why? They will give accountability. Mubanguyize ku mulimu. Mubanguyize. Kubanga bagenda kuwembalirira. Bye bawatchinga. Naye mweyagala n'ebisibe binene naye bamanya amanya. Kati ono wotyembalirira. Ku bantu b'otamanyi. Mukama alitusaasira busaasizi. Naye ku bantu b'otamanyi. Ono wotyembalirira. Kubanga Yesu agamba ezange nzimanyi. Amanya. Azimanyi by name. Nazo zimanyi eddoboozi. Bwe ziyita zingoberera. Naye mu kisibo ky'omanyimu endiga mmeka. Mu kisibo kye ky'abantu 14,000 oba 1,000 owezaamu abantu amanya kale 1,000. Tukusaasirira awo n'owaaka accountability y'abantu 1,000. Ne baparedinga omukristaayo asooka wuuno. Yotyo mpembalirira kwono. Taata oyo ye Sakira Ronald. Bw'ono batomumanyi linnya. Ogenda gamba atya nti gundi oyo eyajjanga ku Sande nti abooluganda abo be baatuulanga emabeka. Katonda mpozi tumusange nga yeerabidde. Muzeeyi ye yayogeranga ekyo. N'agamba mpozi tumusange nga yeerabidde abaana ne bakiyimba. Mpozi tumusange nga yeerabidde. Tyoba tusabe tumusange nga yakaddiwa. Naye Katonda bw'abanga kyeyayogera akyakyogera. Nga tugenda kuwembalira ya buli mukristaayo. Gwe bw'otamanyi ogenda bawera otyembalirira. Naye mbwe zirina ssente zo baba zimanya. Ng'omanyiko zirina ssente. Ogenda kuwa otyembalirira. System ziwe ziteekebwawo mu makanisa. Nti ssente zonna tuziteeka wali mu kibbo. Ababalirira kye babalirira kituufu kye kyaweereddwayo. Oba waliwo ate eziyitira ewalala. Kubanga bw'omala n'oteekawo system nti tuwa mu kibbo. Kitegeeza teri kuwaayo kuyitira walala.
otherwise nze Musumba Zakira bw'oteekawo system nti buli mu sente zonna zikuŋŋaane bwe ziti oba n'olaba nga nzitaddewo mu harvest nti tutaddewo luwedde azikuŋŋaanye otyo bw'azikuŋŋaanye ate enkya luwedde agenda okujja nga nazikuŋŋaanyizza ng'azisoloozezza gwe bwe nkusanga ozirya mba nyina olina moral authority kugamba tewaba moral authority kubanga abasumba bajja ne bateekawo nti kuwa mu bibbo abamu nti tuwa wali mu kibbo kati ate abantu abababbo abalowooza nti oba tomukutteeko oba abalowooza nti mukavuyo tofunirawo mikisa n'azikuleetera anti Musumba endiga ezo ziraba era ffe tuzitondamu ebintu ebyo ffe tuzitondamu impression nti bw'aziteeka mu mukono gwange nendyoka ngukwata nengunyweza nenjogera ebigambo nga bwengunyeenya kugamba naafuna kyekyo twagaye nti abalokole psychology babagwa ku bwongo kasaba boogera ebimusanyusa obwongo abaamaze naye kati oli n'akirabamu nga bwe yaleeka mu mukono eyo n'essaala gye wasimbula etali ya ku kituuti kati awo omuntu atandika okugamba wange wabaire essaala eri special kakati ate abalala era n'abamu Musumba bakireetanga nguzi ayagala akuwe bw'akuwa somehow akukorapting abeere nti bw'anaabaako byayisaawo bw'anaabaako byakola ebya volongoto tojja kuba na audacity emugamba tojja mugenderako nnyo tojja muyimiriza ng'ayonoonye omanye obunene bwa ddoola gy'aleeta omanye bajeti ya kyaki agiyuzaamu wakati n'agifandinga bw'ona okizuula nti alina omukazi owookusatu kijja kukubeerera kizibu so senga aba yatadde mu kibbo osigaza olukusa olusobola okugamba nti abooluganda abatatambula bulungi mwetereeze kubanga tugenda mu ggulu Kristo atwala ekkanisa etaliiko bbala newankubadde olufunyiro oba n'obuyinza obwo naye olw'okuba tubirisiivinga wabeerawo emikutu egyo egitali official egirisiivinga from the floor cause hand ng'ofuna okuva mu mukono gw'endiga endiga kyekizireetera okulowooza nti tebawana Katonda bawaggwe era kyensonga lwaki basobola okuddayo maganga agaggawalidde ku ssente zaffe kubanga alina obujulizi lwe yakuwa obukadde obuna n'abukuteeka mu ngalo alina obujulizi so ebintu bwe bityo bimaliriza bituweebudde kyokka n'ono azikuteeka mu ngalo era naye bw'abaamu akamunyeenya agenda yeebuuza nti kati ezo zemuwadde awo zinaatuuka mu kibbo kyokka era omuntu n'asigala nga yeewunyaga nti naye bwe tuba nga nawaddeyo akakadde bwe waba kubanga waliwo eziwa accountability bwe batuuka okuwa accountability yabyakolekitingiddwa ku Sande nga ye yakutta akakadde n'akakuteeka mu mukono ne katabeera included muzaakolekitingiddwa nga balipootinze emitwalo 8 kyokka nga ye yakutte kalamba n'akawaayo ajja obwesige mu kkanisa naawe wennyini akuweebuula aba akulaba n'agamba alaba obutali bwesimbu omusajja omu Musumba gwe nasisinkana gwenkyayogerako nti yansukkulumako mu kintu kye bayita integrity baali bamuyita Richard Ramesh yajja mu lukuŋŋaana lwali awo ku Watoto kyaki entinda naye omusajja oli agamba mu sisitimu yaabwe ebiweebwayo byonna bigenda ku central point to the extent nti wajja okubuulira enjiri nga bwazze Uganda obuweereza busasula tiketi ye busasula accommodation busasula bwanaalya busasula bwanaatambula buli kiweebwayo kyonna kyafunanga lavo falingi eno gyaze akikwata
n'akiweereza n'akiripotinga because all his needs were provided for. zaali zaafutingiddwa. Kati reaching such a level of integrity gye twetaaga okugenda, gye twetaaga okunukkiriza, kyateberemu financial integrity, wamiriwo obwesimbu obugamba nti bweba kyakiyampadde ssente, lwaki ate mba ntwala ezo owooluganda z'abadde aleeta ku kkanisa, katugeze Pastor Mukuye owooluganda akusanze naga kino kimu kyange kya 10 kyakukyaki musumba onookimpeerayo, ojjawo ekikemo ekikwata 5 nzirye ozezibike. Okay. So ensonga ya accountability etuleetedde olw'okuba nti tetugiwa, etuleetedde abantu okulaba nga be batugaggawazizza era nga balaba tugaggawalidde ku ssente zaabwe, era ng'omuntu asobola okuyimirira mu maaso oba ag'omusuma tewali na ntiisa, abantu tebakyalina respect, tebakyalina fiyeeri eyaweebwanga omusumba oba omuweereza, kubanga amanyi akulabyemu ebituli. Wagenda ogenzeeko mu nkuŋŋaana gye bakugambye tiweebale kubuulira naye kino kya musumba wo kimutwalire nnyo eyakusumba. St. Peters ze bampa bangamba zitwalire musumba we yakutendeka gwe ne batakoma okubuulira enjiri, nenzireeta butereevu nezikwasa bishop wali mu lujja nga yakava ku ofiisi, nezijja ne mugamba baŋŋambye ekiweebayo kikino kikiva abantu ku St. Peters ya Church of Uganda. Ne bakimpa ne banga atwalira omusumba wo. Katonda n'antaasa ekikemo ne sizirya nenzimukwasa. Kubanga ateera ye yali yasooka okgendayokko n'abaga sijja kusobola ku luno n'asindika mulala. Era nga bw'okyezibika bajja kukuba essimu nga bw'olaba endiga zaakula bulala. Akwata obukadde bwe 10 n'abukuwa, bw'amala obukuwa ate n'akubira Sakira, kale nawaddeyo omukulu namuwaddeyo by the way bwezirizo bwe batu bwe bakola, era bwonna bunafu bwaffe kubanga accountability yawulira byandibadde accountability byalibadde transparent n'awanfu kituufu kubanga ffe tumanya ebyamaate oluusi eby'abantu abanene naye nga ababikoze be boogedde. N'endiga zino engeri gye zitambula mu kkanisa ku kkanisa, ave ewa gundi oba avudde ku Victory n'aleeta ate ebyoku Victory n'abibuulira ebyo. Kati eyo risiki gye tulina nti newe bibadde biba bijja kwatika. Kajja kafeesa akaliga, kajja kafeesa nsumba saalibadde bwe nti naye n'emmotoka yange baagitwala naye waliwo eyamala obbiwayo ne yeetuga ng'amaze obbiwayo Mityana ne yeetuga famire emuganye bamuwa ebintu ne bamuwa computers ne bamuwa ebintu ne bamuwa ruumu ne bagiteekamu ebikozesebwa byonna nga organization eyagala akola emirimu bulungi nga bw'omanyi organization yesu. Ne zireeta omusajja wa Katonda n'asimba omutwe kaliza ennyumba ku lw'okugijjuza. Emptying the house for fulfilling, simanyi fulfilling. Fulumya ebikadde ku lw'ebipya. Nako ne kafulumya ne kabitika ku mmotoka kabitutte sajja wa Katonda n'akasabira. Kampuni bwe yawulira n'enyiiga abazadde be ne banyiiga nga byonna entebe yatika ku mmotoka. Naye ng'omusumba talinaamu kirowoozo kimugamba nti owooluganda ebintu bino bivudde wa? Yabagamba mugenda kulabira kwono, ayogera ayanguyiriza. Kale mugenda kulabira kwono olwo yagenda okubeera ekyokulabirako. Akati bw'amala okimugamba wayitawo nno kabanga kimwezi amusabidde promotion, ono n'asanga ebbaasa wansi w'oluggi. Bwe yasangayo ebbaasa n'amanyirawo nti kyekyo, n'asooka yeebazaamu ku Yesu, weebale Yesu, n'agijjayo n'agamba bannange Mukama
anti alabako erinnya lya kampani n'abikkula omutwe nga mulungi ogw'ebbaluwa gwogera duties naye bagenda okusoma wansi. We have discovered that you will not be able, we cannot push on with you, we cannot go on with you. Tukuzuddemu ebituli tojja kusobola, tojja kukola kutya. N'agenda yeekuba ku bazadde bamugamba tojja wano. Yamaliza yeetuuse mityana. So mikwano bwe twogera ku accountability najja n'ebintu. Omutume ye ne yeegaggawalira. So mbadde mbaga nti bwe twogera ku accountability tuba tetulina gwe tulumba. Tetulumba. Church y'abalokole mweyigirize okuwa accountability. Mweyigirize. Naye kwe kugamba nti abooluganda twerabisa. Nga tumanyi omusumba omusaala gwe gumanyibwe. Bw'oba kubanga balina okubeerawo. Buli kanisa emanyi omusumba afuna ssente bweziti wakiri populate people. I mean tubayite tutya. Bano olukiiko olusookerwako nga lumanyi senior pastor ssente zaafuna kikulu. Secrets simanyi bikiise. Simanyi n'oyingira mugundi secrets za apaana. Olaba banki etimba balance sheet. N'ekitimba wali n'olaba. So ebintu byonna nga birikiriya, ebintu byonna bibeere good. Lwaki abalokole mutiira ki? Otiira ki? We watabaawo kikyamu. Bwe watabaawo kikyamu otiira ki okulaga accountability? Otiira ki ogamba abantu twaguze poloti naye batusaliddeko ne tufissa ne miliyoni 2 era twazitaddeyo ku akawunti. Naye tobawadde accountability ate obalaga ettaala eyakubye obalaga amplifier eyafudde. Temuddanga mukusondera kintu kyonna ng'ennyingiza yakyo temugitegeera. Nga tofunaako ku accountability bwe kiyingiza. Kaakati singa tuba n'ekyuma ekyakasooli ne kifa n'ojjanga kyaki n'otugamba bannaye mutusondereko ekyuma kyafudde. Bwe kibadde ekiramu tutegeddeko ku ssente ze kiyingiza. Waliwo wali kyaki emu yali ekanika emmotoka za kyaki ziri ku kkuba zikola. Musumba n'agenda mu kisibo emmotoka za kyaki bannaye zaafudde. Baani atuyambayo? Ani atuyambayo? Emmotoka za kyaki taxi zibadde zikola ssente kuliko ne gundi eno minibus. Bazisimbye awo bakanike. Abakristaayo banaye muteeke mu mmotoka za kyaki, mmotoka za kanisa. Bano abawaayo tabuuza za kanisa zitya. Kanisa ezitambuliramu ng'eragawa nga zireeta Yesu ku kituuti zikola zitya. So kyekiseera abakristaayo mudduke mu kanisa ezitawa accountability. Ekkanisa bw'erema okuwa accountability eri abakristaayo baayo tejja kusobola kuwa accountability eri Kristo ku bakristaayo baayo. Nkikuddiremu ekyaki bw'erema okuwa accountability eri omukristaayo teri wa accountability ku mukristaayo mu maaso ga Kristo tegenda kusobola. Actually kanisa bwe wa accountability eri omukristaayo kubanga oli ajja kubuuza agaye katuddire fe abakulembeze ate bali be batutwala be tuwa accountability kuba abantu balinamu ekintu ekyo. Nti the lesser is accountable to the major, to the greater. Oba to the greater. Naye bw'okikola oba obawadde discipline nti nabo bamanya nti bwenkola buli kyenkola eriyo okuwembalirira. Ekkanisa bwe yeetowaza kale tugambye kanisa is great. Bwe yeetowaza neewembalirira kikakata ku mukristaayo
okuba nti awembalirira n'okumanya nti kikulu nnyo. ate kino accountability gye twogerako terina attachment ku ranks. Tesibiddwa mu bitiibwa. We are talking about clarity. In accountability gye twogerako tugituuma erinnya lino ery'amangu oba tugisibe batambule ne babiri. Accountability for clarity. So si who is accountable to who? Okay. Kubanga kyo kino kikolebwa ne waba tewali wadde ekiki ekikumi nogansa bagendako bweru. Pasita nti ndi mu kufulumako tye pasita sijja kusobola kujja leero ku last chance okay ndikwati n'ogamba ekyo kirala ate kakati kyaki ate bwezityo amazima nga bw'oyogedde bwe zikirowooza zirabanga ezeyambudde nnyo zirabanga abasse balinga be bakulu. So nga kino kya kiralite tubadde tusonda ssente za mmotoka, emmotoka ne tuziweza n'otugamba tulinawo ssente bweziti tulinawo bweziti tubuzaayo bweziti tyotyo bwe tumala oziweza n'ogamba ziweze notakireka openi. For that matter tulekeraawo notakozesa bukozesa advantages bayinza okulekeraawo n'ogamba ziweze n'ogula emmotoka n'ogireeta kyetuyita accountability mu kyaki emmotoka kye babadde basondera kubanga ogamba otya nti oliwa kitiibwa okusinga akuwa okusinga akuteekamu abakristaayo be baboosi be bazireese kati ogamba otya nti ate be bawansi ekyo kiina gwe kyayombya ggwe aganze siri muweereza wa I'm not a servant of anyone. I'm not a servant to anyone. Mujjukira naye nga iwe servant kubanga ofuna salary ate abakuwa be bana baweereza ssente. So ladies and gentlemen, tetwagala kwogera lulonda kambi tubadde ku kkanisa eya biki ebireeta okunnyogoga esembayo ya Laodicea ng'ennyogoga tenyogoga ebiginyogoza biri ebintu bisatu tukutteko kimu kya bugagga. Olowooza nti oli mugagga, olowooza nti oyambadde ogumidde naye ng'ate toli, olowooza nti olaba naye oli musibe w'amaaso. Tukutteko akaakoolaba. Lwaki twagenzeyo ate nga tuli ku church history? Kubanga tubadde tugenda kwogera ku musajja eyajja n'ekintu kyebayita holiness, ekya holiness ate ng'amuddako omanyi kye yajja nakyo? Great evangelism, mass evangelism. Ne tuddayo eri nga baleese ne balondamu ebiddayo ne tulaba bino nga babiwadde obukulu. Gwe musumba okimanyi nti ekkanisa ey'abatume bwe yateeka ebintu mu transparency bwe yasitrimulayininga. Kakusomera olunyiriri sijja kwogera byogere. Bayibuli esomesa mu bikolwa by'abatume essuula ey'omukaaga. Soma. Essuula ey'omukaaga. Bikolwa by'abatume essuula ya mukaaga. Twogera ku accountability, kuteeka bintu mu musana. Bayibuli ega tutambulire mu musana. Enzikuza webeera mu kyaki olwo omusana gubeere mu state house. Tutambulire mu musana. Bikolwa by'abatume essuula ya mukaaga olunyiriri kantandike ne lwakutaano nja kumakulu 7 ziriwo 2 zokka. Lugambye, this proposal pleased the whole group. They chose Stephen and a man full of faith and of the Holy Spirit. Also Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas,
from Antioch, a convert to Judaism. They presented the men to the apostles, who prayed and laid their hands on them. Situation yaliwo jijukira. Number 7. So the word of God spread. The number of disciples in Jerusalem increased rapidly, and a large number of priests became obedient to the faith. Nga abatume bejje mu kintu ky'effumbiro ne bagatya ne baleka entamu tulonda abantu baga tufuna abantu bakole ku bino babere responsible ku bintu by'amaseffuliya. Bwe bamala okukitematema bayibuli egambye mbwenjiri abayigirizwa ne balyoka beeyongera mbu ne bakabona the priests ne basaamu ekitiibwa enzikiriza. But all along bino bye baleetanga bateeka ku bigere by'abatume bapristi nga tebakiyingiramu nga baga eriyo abantu abaganya okulokoka lwa bintu ebyo baga lwa biweebwayo nga muleete ku bigere by'abatume. Bwe baali bakyaleeta ku bigere by'abatume, nkugambye nze nayogera ekigambo nkiddamu sawubwa olaba babba za Kizito Muzibe bamufuuwa nga ndaba obwetaano ne tuwa gwe twali naye mu mmotoka abale Kizito gwe bakwasa abantu bafuwa Kizito kwolwo naye agenda okubala nga sente teziwera mitwalo 10 nga lete muli 5 naka naye nga bani abazikutte omusumba yazibala kubanga yeyanyaniriza omuwala yamuzimutera bulungi mu baasa n'amaana aziwa omusumba ne bamukubirayo n'empya kye bayita kyaki. Kati olwo watiirako omuyimbi naye ate gwe lwe baleeta ebbaasa wagwagwagwagwa ono ye naye sirimwerabira baasa omwana agisulawo ng'eriko mu kinanamu n'ayogera olulimi lwe waabwe nangambadde mugamba sente zonna alese mukokoteni alese ebivungevunge zigenda okudda nga giri 10. So basebo ne banyabo sagadde kujjukiza ebyakubaako lwe wagenda egindi eyo toyogera yakwali kwali kali basebo ne banyabo ebyo byonna accountability abasumba tubitereeze revival weba yakujja tutereeze ebiweebwayo bw'osalawo tubiteeke mu kibbo bigende mu kibbo bwe musalawo kutambula nga tebiri mu kibbo mu bijeemu babikwase however twagala accountability mubenga muziwa jiwe okujja kwolinga akuwadde n'agamba musumba zino zizo naye we ziba za buweereza ng'owoluganda yagambye ezo zaki kagundi kafukuteka za MPs nteeka ku MPs ziba za data era nzikwasa bateekako data zino za data kaakati gwe kasita weeteekako omugugu egwezikwata we need accountability. Kyaki yali tennazimba nga musolooza nezimba kakati bwe yazimba okuwaayo kwakendeera kyaki bwe zaali zipangisa nga musoloozeza obupangisa nga mugatupangisa bwe yava mu bupangisa waliwo ekyakyukamu kwaya zeegulira uniform bantu beerwanako ababulizi b'enjiri batoba bokka obuweereza obugenda mu maaso bugenderaawo sonda w'abagole musonde kyaki esipendinga kyekirala ŋŋamba kyakiyo anti kubanga oyinza okugamba
oyo tabera nkona church tamanyi chanti ke tusaba baleme kulowoleza nti ofuna nnyo nga tofuna baleme kulowoleza bwe batyo ne family tuziwa accountability omukazi amanye gwasaba amanye mfunye omulimu ngera kufuna emitwalo aga ana abajja zibuuza ne boneekambuwaza otya kuba ajja kukubalira waggulu ajja kulowooza nti weeziri nga tewe yaleme kubala transport kuba abakristaayo kimanyifu babala ekkanisa mu samale ye nnyo mazima gennyini tuwaayo ssente obutitimbe waliwo n'omuntu eyazze n'awaayo miliyoni 2 naye nga mu kibbo tezituuse nejjo baayise aba miliyoni 10 era bo bakisamalayizinga ne bakubalamu bagenda okukubalamu ne bakubala bubi waliwo olumu ekifo kye twalimu ne bayita abantu bwe babayita ba 10 oluganda nasituka naye nga buli omu mu kkanisa amumanyidde ddala gundi oyo takola talina ssente takola kyokka azze lwakukkiriza azze ku 10 naye ffe abatudde mu kibiina bwe twalaba nga omuwendo gwe10 gugwayo nga baweze 10 actually bajja 11 ne tumanya nti kati obwo obukadde bwasabye kamukamu bali 11 bwe bukadde 11 kumbe owooluganda ali mu kukkiriza n'omulimu gwennyini talina kati bano ekibiina kyo kisigala kigamba bawaddeyo 11 bwe mukomawo ne mugamba nti abooluganda beeyama obukadde 2 naye mu fulfillment obukadde 6 bwebwazze era olw'okuba kino tukyetaaga mangu bwe wabaawo ayongerako twongereko simple nekikulokola nekita ayuna abantu bagenda n'ebirowoozo bakiyita presumption abantu bagenda balowooza nti ziri awo accountability abakulembeze balowooza nti eyamba abantu ba wansi eyamba mmwe bakulembeze nze saagala kuwa musolo gwolaba mbabuulira mwalaali saagala kuwa musolo why nze simanyi we bazikozesa nze mpulira bajeti nga bagisoma naye nze siwulirangako gavumenti evuddeyo nesomayo expenditure nga nakyo kika kya bajeti nze mpulira mugwomukaaga basoma bukiro bakyongeza kiri bakyongeza tuliwo oba wayongeza ku bbiya noyongeza omusolo gw'emmotoka pasente gye wayongeramu wambuulidde kyeyakola pasente gyeyo kyeyakola kati nze amaanyi agawa omusolo muyina kunkwata bukwasi ate tunakwata nati ojja noggalawo bizinesi twagujjayo eyo yonna nekuwaye netuguteeka ku pay as you earn netuguteeka ku VAT ate ogwoboza bagujja ku nze naawe bagukujjako ate ogwalibadde ogwange gwatalina bizinesi kale bassebo ne bannyabo twagadde kukoma wano tuli ku revival kusala layini kutereeza layini twetereeze tugende okuva mu covid nga tutereezezza bwe muwa accountability kiyamba mmwe ebitabo bibeerewo bw'olonda olukiiko olugenda okuddukanya ebintu nalwo lukuwa accountability eyo eweebwa abakristaayo baddemu amaanyi bwe muba muguza ettaka abakristaayo bamanye abakristaayo balime okukyomera abaana bammwe nga mugenzi tikitammwe yatubba ate financial integrity kwe kubanga musonda generator ate ne baba nga batunda poloti wali ne mugulamu poloti awo muba mulakinze financial integrity bakristaayo basondedde generator ate muguze poloti ekyo nakyo kiba kika kya bufere desires zammwe yiyi tetulina buyinza
kyewalangiridde nze kyekyankutteko mwalanze outing nze nga njagala nnyo okukyakala nempaayo ssente outing ne mugyongezaayo ne mugulamu generator obwo buba bubbi nze oba onzibye olwo nemukuzaamu birthday y'omusumba oba nemukuzaamu birthday y'omusumba ne mugaba byebimu twakisazeewo ng'akakiiko lwaki temwaziwaddeyo ng'akakiiko se ebintu ebyo bikulu naye buli omulaga ebituli kyova olaba bano baprocuwasi bababba abakola procurement bakuba amakanisa ekanisa eyinza okugula kati kamera ng'eyo kati kyetulina ekanisa yo teyinza kigula gye twaziguze ekigula miliyoni nga 15 kwegamba bo bakulaba naawe bakulaba ati taata akikulembedde bakulaba nga buteteekanya nabo temugamba abantu twafunye bweziti mubagambe twafunye miliyoni 10 anti awo tuba tetulimbye ate gwe okibuuza nawe bakubidde paasi tye musajja tannatereera tye engeri obutukuvu gye butaliiyo entiisa nange terina gyejja kunva era nange nga nkukuba omuzindaalo nga ngulanga sente endala nga nanga ndala kubanga naawe era ojja gwe obadde ontuma nlanga bwoti kyovudde olaba ebintu bino kimanyi tibiridde eggwanga nnyo ogenda okugula omuzindaalo ng'ogwo omwana n'akubuuza nkuteereko sente mmeka n'omubuuza nkuwadde sente mmeka naga ku lisiiti mpandiike mmeka kubanga kati kiringa ekiri official nga bya church. So ladies and gentlemen, may God bless you so much. Bigambo bino mubiwulirize, tuyina okufuna revival, tuyina okgenda maaso, tuyina okwewaayo, let there be clarity in church. Era mwe mwenna abali ku mukutu enjiri yasobola gisharinga church yammwe bawe ku accountability. Kirala tuyina online learning, tujita Harvest online ministry, the Harvest online teaching ministry. Kakati osobola okuligestaringa n'osoma n'abasoma. Akokubiri twakuddewo omukutu ogw'abafumbo, program bagenda gibawa, naye n'abatali bafumbo ng'oli muntu mukulu tewali kyotawulirangako, tewali kyetukyakisa, tewali kyotalyangako. Abali vagini mwekka muyinza obutajja, naye buli muntu yenna nga toli vagini tukwaniriza ku mukutu ogwo gw'abafumbo. Tugenda kukoleranga ennaku 2. Tutandikire ku Genesis of marriage, obufumbo gye buva, tutereeze obufumbo bwaffe. So mwenna tubayise Katonda beyagatta, abeegatta mwekka, abaatomera, abaabotola ne be baatomera, byonna Mukama agenda bitereerezeeyo. God bless you so much. Amen. Tusumba basabire tufe. Mukama tukwebazizza olw'olwaleero olw'ebigambo ebyo. Omwoyo omutukuvu tusabye obirondoolo obigoberere, obulamu bwaffe budde bujja, wabeerewo omuliro Mukama, bireme kugenda nga nnyukuta, n'ebigendereko ekisa kyo Mukama. Ababiwulira bireme obbakumamu oluyombo n'entalo, naye wabeerewo okweddamu, wabeerewo okwekebera, nga tuddirayo ddala buli ku levo ya buli ssekinnoomu. Tuyige okubeera abantu abeesimbu, tuyige okubeera nti bwe bakutuma mu katale bakutumye ekintu kya mutwalo wakiguze kanaana. Tweyigiriza okuzza balansi, tinasanze kya kanaana, balansi wuuno. Obwo bwe bwesimbu, obwo bwe bukulisitaayo, kyekiraga enjawulo nti tuli bakulisitaayo. Obutuukirivu bwaffe butere businge
obw'abafalisaayo n'abawandiisi. Mukama tuwe ekisa, tuyambe Katonda ow'eggye. Wonna wakyali olunyaafa, tuyambe tugololewo, tutereeze. Mukama naddala eri abo abayaayaana nga bagamba Mukama ddamu osaanuse omutima gwange, ogukumeko omuliro gw'obutukuvu n'obutuukirivu. Mu linnya erya Yesu, amiina. Amen. Thank you very much. God bless you. Amen.